بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا رسول الله وآلك المظلومين. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مسلوب العمامة والرداء ويا مقطوع الرأس من الكفاء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم، يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. محمد وعلي الصلوات. اللهم صل على محمد. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم: ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. محمد وعلي الصلوات. اللهم صل على محمد. Abakiriza tubakubagiza olw'okufiirwako imamu wammwe, imamu waffe, imamu w'omusanvu, imamu Musa al-Kadhim. Tukubagiza amaka ga Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama olw'okufiirwako muzzukulu wago imamu w'omusanvu, imamu Musa al-Kadhim. Tetusobola kwerabira maka ga Imam Ali ibn Abi Talib ne Fatima Az-Zahra okubakubagiza olw'okufiirwako muzzukulu waabwe Imam Musa al-Kadhim. Katukubagize imamu waffe omulembe guno Imam al-Mahdi al-Muntazir ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Olw'okufiirwako jajjaawe naye Imam Musa al-Kadhim. Abakkiriza, tutuula okujjukira okufa kw'abantu bano oba okuzaalibwa okw'abantu bano abanene b'eggulu olw'ensonga nnyingi nnyo. Emu ku zo tarbiyatil umm, tarbiyatil umma, tarbiyatil umma, okuteekateeka n'okuziyiza ebyo ebyaliwo ebyafaayo ne biwandiikibwa nga babibikkiridde ne bijja bitutunuka eno abantu ne balowooza nti kitundu ku busiraamu. Era omuntu n'alayira n'okulayira nti wallahi tumuzanyira ku busiraamu, buno obusiraamu bwasaasaana na musaayi. Ogenda okulaba ng'abantu bakyamuka, kantu katono nnyo nga bakyamuka nga balowooza nti okuttiŋŋana n'okuneneŋŋana obutawuliziganya kitundu ku busiraamu. Ekyo nno kiviiriddemu n'abantu abamu okukyawa obusiraamu nga tebakyagana bweyingira, buli lw'otuuka balowooza yabatujju baabo. Sobola lwaki tutuula majaalisi nga zino okusobola okuziyiza ebintu ebyo okukomawo. Mu aya gye tusomye eri mu surati Shura tuyina surati Shuara ne surat Shura. Shura
yesule yana mwebili aya yabili mwesatu. Allah subhanahu wa ta'ala atugama musuleno ntia tekera tekera abadube ababakiriza badube nebakiriza nini bakole emirimu emirungi nebakola emirimu emirungi ensonga yonna tewabawaba limba nti tusobola okuwangala nga tukwatagana kikumi ku kikumi tekisoboka tetusoboka kwatagana ebitundu kikumi ku kikumi niatira tesobola kwawukana ebitundu kikumi ku kikumi nolwekyo tulina okuyiga ekintu kyetuyita tolerance okugumiikiriza munno mwekyo kyemutakwataganako ekiseera kiyitewo kino kyemukwataganako kijje mukoleki mutambulire wamu tulina okuwangala nga tetukwatagana mu bimu ku bintu ne buli lw'onoowaliriza muno nti yagalagana olina okutegeera nga bwe ntegeera olina okukkiriza nga bwe nzikiriza basi mujja kuteekawo embeera eyo okubeera nga muttiŋŋana kubanga gw'ono omulaba ng'omulabewo naye akulaba ng'omuki ng'omulabewo naye agambye nti wa amilu salihat mu okukola emirimu emirungi okuttiŋŋana si mirimu mirungi Katonda yatutonda tuwangale ku nsi ye yamanyi obudde bwakugiramu ku nsi naye stopping someone's life is haram koberengo lya miru stopping someone's life is haram batatan la taqtulu nafsa bighairi haq temuttingananga era totanga muntu otali nsonga ninakyenkoze ntwale wa qadhi kazi akunganye obujulizi obujulizi bulage nti no ekibonerezi kingwani ya mwecho kyenkoze ninakufa neno mulungereza twina okufa kwa mirundi esatu twina okufa kwa mirundi esatu okwe mirundi ebiri kukirizibwa ne okunoko kusatte kukirizibwa twina slaughtering bayagala kulya kisolo obe kinyonyi you have to slaughter okisala busazi mu mateeka n'okirya nina kyuwalulu abasirikale bakusanga ng'okitta mu nzite etategereka aye ne bakukwata ne bakusiba ngo abusing rights z'ekiki z'ekisolo ng'okisse enzita etakkirizibwa bakukwata ne bakusiba so slaughtering kutta ne kukkirizibwa mu mateeka ne wabeerawo execution okutta okwa execution eba kooti nga tuwabyeyo omusango ne tuleeta obujulizi ne banoonyereza ne kikakasibwa nti obujulizi obwo bukwatagana n'omusango n'abajulizi nga we bali omulamuzi n'agamba ekibonerezo ekisaana mu musango guno is to execute okutugibwa oba kye bayita okuwanikibwa kaki ku kalaba ekyo kikkirizibwa ne killing bloodshedding killing osanze bano bali awo ne wetulisizaako bomu mboyaga kulaga imaani ekyo tekikkirizibwa mu busiraamu tekikkirizibwa mubusiraamu mutume muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama nga tujjukira okufa kwa imaamu waffe ono njagala okujja ensonga ssatu tulyoke tugende kufa kwe era nga yetarbiya rasulullah gye yaleka tuwangalireko era singa tunazaawo obusiraamu obw'ekikanga ekyo oba oli otujja kubeera n'emirembe mutume gye yatulekera mathalan lumu mutume yali atudde masjidi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nga bwola atutudde kati omusajja n'aleka ensiko n'aleka toyireti n'aleka ensiko n'aleka toyireti najja mu masjidi mutume mwatudde n'abantu natandika okukojoba mu muzikiti ndowooza singa ekikolwa ekyo kyali ku mulembe gwaffe wano la ilaha illallah muhammadu rasulullah kansobe nti mwenna mumanyi kikitwandikoze seka buli muntu yandibadde n'ekkooti ye batujoga bati batuyisaamu amaaso era ffe abasiraamu lwaki tujogebwa bwetti
buli munaleta ensonga ze nga enkomerero y'ensonga ezo ono alina okuttibwa. Abamu bamukuba amayinja, abamu bamukuba bulooka, alina omuggo n'aguggyayo, abamu bayinza n'omukuba tteke paka lwafa. Ne tarbiyati l'umma, tarbiyati l'mujtama, mutume yakola ki? Yaga omusajja omumuleka afuke, amalize okufuka, mmwe abasiraamu mugende muleete amazzi ne sabbuuni mmwe mubamwozaawo omukojjo gw'ogwo. Mmwe abatakoze ki? Abatagufuseeyo. Mmwe muba mugyeyo omukojjo gw'ogwo. Tolalanse. Awalan, ekikolwa kino ekya mutume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. اللهم صل على محمد وآل محمد. Echoku gamanti muleta amazi kirimu byokuyiga bingi gwo muslimu agobera ahlul bait alayhi musalam buli nsonga lwe kugwa mu maso oyina okutulanga n'omuntu wono w'omutima oyina okutula gwe ne inner person ne inside you n'otandika okutandika okulowooza ekintu kino lwaki kiguddewo ate lwaki kigudde mu maaso gange kirimu ki kinavaamu ki singa nkola bwenti ne bwe ne bwenti njigirize aba ahlul bait omuntu okufumiitiriza nga tannabaako kyakola bali buli lw'ofumiitiriza nga tonnaba kyokola amagoba g'ofuna mangi nnyo okusinga okulowooza ng'omaze okukola. Basahaba banyiga abamu kuba mwalimu abatufaanagana embeera zaffe za leero ne banyiga ani ne bamubuuza ne rasulula lwaki tujogebwa bwe tuti sajja n'aleka butoireti najja n'afuka masidi nabuga nti ne mwe mulozi singa tumukasuse bukasusi omusajja oyo omukojjo obwo bwe guba guzze gubeeramu asidi tegusobola kuddayo nga mpitambi singa tumukasuse singa tumukutte omusulo gwo gwandikomyewa kimu ekyokubiri walekedde toyireti walekedde ensiko najja mu masijidi ani amutumye ye yaani amutumye ayagala ki eri obusiraamu ayagaza ki abasiraamu kiki kye mulowooza ekyandiddiridde singa oyo amutumye abadde successful nga tumukubye naye kati mwe musobola okwa identify ng'omusulo egukomye ate mwe mumanyi ne navaafa mumanyi tahara bwe twoza omusulo ogwo tuvaako ki abaali basitudde amajambya bonna ne bakola ki ne bakkakana and indeed eyali apangisiza omusajja ono ajja akyokoza abasiraamu mwe mulowooza yafuna ki blo yakoma tewaliwo kyakosa mu busiraamu obusiraamu obwo oba tolalanse tusobola okubukomyawo ffe ab'omulembe guno nti exercising obusiraamu obwo ng'ensonga bwe beetuguddemu twangwa mangu okulowooza emirundi egisukka ku ogwo ne tugikwataganya mu nkwataganya y'obuntu bulamu ne tugijjawo nga tetulwanye tetuyombye naye nga tuli bagumiikiriza bwe tunazzaawo enkola eyo tujja kukolera n'obusiraamu nabbi bwe yatulekera. Ensonga ey'okubiri rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama lumu yali atambula ng'asomesa obusiraamu natuka mu kitundu bakita taifa natuka mu kitundu etaifa nga abu sufyan taata wa muawiya Muawiya azaala Yazid nga baguze abayaye bakitegedde mutuma ajja kuyita muno bagule abayaye ne bagule abayaye bakube Nabbi Muhammad era bamuziyiza okugenda gy'alaga okusomesa obusiraamu and indeed ne bakituukiriza ne bamukuba. Ebyafaayo biwandiika nti yakubwa n'atalantuka n'agwa mu kinnya n'erinnyo lye erimu ne libongoka n'omubiri gwe ne gujjula omusaayi
abamu ku bashaba baliwo badduka neba banu Hashim basigalanga bataddewo embeera amayinja agamu galeme kutuuka butereevu ku nabbi. Bamalayika mu ggulu bwe balaba ekikolwa ekyo nga basaba bamudduseeko abaali bakkiriza ng'abantu batono nnyo abasigaddewo, bamalayika ne banyiiga nnyo nnyo mu ggulu. Buli malayika yakwata obuvunaanyizibwa bwe n'ajja ewa Allah ng'amusaba olukusa akke ku nsi okuyamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mubajja be bano, mwali malayika afuga empewo kikungunta nga bwebalagidde empewo nti saanyaawo tewaliwo kisigala ku nsi kikungunta. Waliwo bamalayika abafuga ennyanja nga bwebalagidde amazzi nti mubimbe wano wonna waggweyo amazzi gabimba. Wali ne malayika afuga ensozi fe buno bwaffe buno bukagoma obutunnumba ensozi lwenzuli Kilimanjaro, Himalayas, ezi ensozi malayika zizifuga nga bwaba lukutu olusozi lumuna aluteeka ku kitundu Mungu ne bamulaga buli muntu obuvunaanyizibwa bwe. Atwagala genda wansi kuyamba ku mukwano gwo. Ne mtume Allah subhanahu wa ta'ala singando za yali muntu twandigambye tabasama yamwenya ng'abasekerera. Olw'enjogera Mungu gye yayogera mu hadithul Qudus agamba nti yabaga nti aha ensonga zange n'oyo mukwano gwange tetuzikwata nga mmwe bwe muziraba. Ensonga zaffe nze n'oyo yali ategeeza al-Mustafa al-Amjad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Ensonga zaffe tetuzikwata nga bwe muziraba. Naye nga bwe munsabye kale mugende ku nsi naye bwe mutuuka ku nsi temubaako kye mukola nga temumaze mmusaba lukusa. Mumale kumusaba lukusa bw'abakkiriza okumuyamba fabiha wa ni'ima, bw'aba tabakkiriza mukomeo. Buli muntu yakkanga, buli malayika yakkanga nze nsookayo nze nsookayo. Lahidhu ne wano waliwo ekyokuyiga ekyamaanyi erimu abagoberezi ba Ahlul Bayt alayhimu ssalaam. Bamalayika batuuka ku nsi buli muntu n'alaga mutume by'ayinawo n'obusobozi obusobola omuyamba. Ne Rasulullah yagamba atya, innahum qawmun la ya'lamun. Hadithi ezimu ziga nti innahum qawmun la yafqahun wa fi aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Abange muddeeyo temubakosa. Abo bantu abatayina kye bamanyi ne ku migongo gyabwe kujja kubaako abagamba nti la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nti Rasulullah teyatunuliranga kino kimutuuseko omusaayi ogumuyiikidde amayinja ge bamukubye, yatunuliranga mawala ahadha ekige ekiri mu maaso teyatunuliranga. Kati kuba mwakafaananyi nga kwaba baaliwo nga bakuba nabbi omujjajjange ani andibasomeseza? Nze nzunu ngamba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, naawe ogamba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mtume yakirabirawo dda mu myaka giri ku migongo gyabwe kuyinza okubeera kaba naagamba batya. Nolwekyo mu tarbiya mu kutegeka mujtama muteekwa okubeeramu abantu abagamba ku bannaabwe ne tubeera nga tulowooza nnyo biki ebinaddako ne tutaba na kusala huku nokwa okwa mpika kupike. Ah, mtume bwate bwe yalowooza. Nolwekyo mu tarbiya obwe busiraamu Rasulullah bwe yatulekera sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Naam, katude ku aya yaffe gye twasomye aya ya 23 mu sura ya 2. Allah agamba nti nno qul, gamba gwe nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la as'alukum alaihi ajra. Mukusomesa eddiini y'obusiraamu sibasaba mpeera,
Banabi bonna abantu babe baba simanga baba buzanga ekibuuzo kino tukuweki tukusasule ki ngabaga inna ajriya inda Allah inna ajriya in buli nabbi ngayogera ensonga empeera zange wakatona naye ye mutume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yagamba bwati la as'alukum alayhi ajran siba saba mpera nate uliza siba saba mpera gani siba saba mpera kumsonga niyo kusume sallallahu ni aina istithna jale senti illa ababalaga aban obulimi abogezi abakugu mu lulimi baga buliro nalola bangensonga ngoli agati okujjako kiba mu lulimi olwaro bakita istithna okujjako abantu abo bonna mu bakube kiboko okujjako onagenda okuba kiboko asoka nakwaki nalindirizamu ko kulaba istithna eno kiki kati abulia mtume baganti la as'alukum alayhi ajra siba saba mpera ainaga illa okujjako mawaddata fil quruba allahumma salli ala mawadda kigambo kuba kwagala ne mahabba mahabba nacho kitegeza kwagala wabula mahabba gwe mukwano guli passionate omukwano guno gwoku ogwakazigo guno gwetukozesanga tuni bakyala baffe abaana baffe abakozi baffe ogwo mukwano gwekikanga ekyo naye mawadda guba mukwano guli mu netta'a okugondera amateeka nga waliwo awamateeka ne mumugondera nenga mumugondera n'omukwano gw'okussamu nkola ebya bakozi eki byaba balagidde Allah ganti ati'u llaha وَعَطِئُ الرَّسُولِ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ مُغُنْدِرِ اللَّهِ مُغُنْدِرِ نُمْبَكَ وَي نَبَبَا أَبَبَلَا جِرِبِي أَبِلَا جِرُو أَوْغُو مُكُوَا نَوْغُو قُلِ مُطْطَعَ أَيَّيْتْ كَانْغَيْتْ نَيَبْ وَنَّسُمِيهِ مُتَفْسِيرِ يَا مَوْلَانَ عَبْدُ الرَّزَّاقِ مَتَوْفُ نَنْسُمَا نَمُيَا مُفْتِي وَكَنْيَا أُمُغَنْزِي فَارْسِي bakwataganye munzivunula ekigambo mawaddata fil quruba bakikyusiza ddala nzize mbagamba abawandiisi b'ebyafaayo bakyusa ensonga ne bagiteekateeka ng'omuntu bw'agikuleetera gw'omulaba ng'omukafiiri era gwe n'osomesa nti abo bakafiiri olw'ensonga gy'okkiririzaamu nga baategeka amagezi go okukkiriza nti oyayogedde mukafiiri era ekyo kisoboka omuntu okuzanyira ku magezi g'omuntu kisobokera ddala mathalan mama waffe empale bwe yayulikanga nga agamba taata abaana empale ziyulise era nga kivi omwana wa Kayondo okubeera n'akatuliko ki ku mpale nga bagula mangu nga n'emmwanyi muluge emmwanyi ntunde ngulira abaana ki empale olwaleero omuntu akwate sente emitwalo etaano n'agenda agula empale eriko ebituli nga bazanyidde ku magezi ge nti ebituli ebyo fashion era mulembe era n'asasula nga amagezi gamulaga nti ebituli ku lugoye kukulaakulana abazadde dda baddukanga ng'empale yulisa akatuli bagule engoye empya omwana aleme kwambala mpale za bituli tunuli olwaleero bazanyira ku bwongo bw'omuntu y'ebituli nga biyita kukola ki kukulaakulana kisobokera ddala okuzanyira ku bwongo olwaleero waliwo abalowoozesa abantu ne babazanyira ku bwongo ng'osobola okuleka omukazi n'otamuwasa ne n'owasa musajja munno oba omukazi nawasa mukazi munne era ne bagamba nti dembe lyabwe ery'obwe bange naye nga mu butonde Allah subhanahu wa ta'ala bazanyidde ku ki ku bwongo naawe ne bakulowoosa nti nze nange nteeka mu ddembe lyange ery'obwe bange Abdurazzaqi Matovu Maulana Abdurazzaqi Matovu yabadde avunula yavunudde bw'ati illa almawajjata fil quruba
wabula okunkolera ekisa n'okunjagala okw'obwa sseruganda. Okunkolera ekisa n'okunjagala okw'obwa sseruganda. Mu lulimi Oluwarabu kuruba tabagwe. Bwe baga kuruba tabagwe. Bweyogerako. Illa almawaddata fil quruba. Ono aba ayogera aba alina omuntu gw'ayogerako mulala. Maulana Abdulrazzaqi Matovu azannyira ku magezi g'abasiraamu naga mutume yali yeeyogerako nti munjagale nze Muhammad mwe baswaba olwagala olwo bwasseruganda. Ne Farisi bwati bwe yavuunula. Enyi maswaba zangu munipende mimi mtume wenu penzi la imagine bwetwagenze mu ya Muhammadu wa Bakadiani ate na yeye agenze wala nnyo yeche kya kuruba yakibuse bubusi ekyo illa almawaddata fil kuruba au tiyavunu deo mu tafsiri ya Bakadiani tiyavunu deo nolecho singo walero eno aya ebera mu syllabus mu masomero getutwala mu abaana baffe okubasomesa eddiini aya eno nejjanga eri among the syllabus in curriculum omwana ajja kugamba ajja kukula mu busiraamu bwe nga bamusomesezza nti baali bategeeza mukwano kwagala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, let us ajib it. Kale katugende ku nsomesa eyo. Bwe tuba nga yagamba mu njagalo olwagalo olwa sseruganda nga kitugendeddeko ne tusanga ekibiina kye yasomesa nti okutta kubi. Musa alayhi salaamu yagamba temuttanga. Isa alayhi salaamu temuttanga. Musa, Idrisa, Ilyasa bonna bannabbi baziba temuttanga. Ne tusanga ekibiina nga kitta muzzukulu wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ne tubabuuza mumutidde ki? Ono onazala omwana ono oba omwagadde obwagazi obwa sseruganda oba omwagadde era wano buno mujinja wano nali nkyakolerawo myaka egy'emabega wano waliwo omwami omu baali bamuyita Muhammad wali salawat Allahumma salli ala baali bamuyita Muzeinabeta. Muzeinabeta yali musajja nga alina ku ssente naye ngaasula eri Busoga Square. Muzeinabeta nga alagira driver n'avuga emmotoka ye n'agitwala ku dduuka. Ye Muzeinabeta n'ava ku Busoga Square nga jagani muli mutye ba maama mwase mutye ba baba n'abuuza abantu abali mu luguudo paka lw'anaatuuka ku dduuka. Abaana be ne bava e Bungereza nga balina ssente. Buli mwana n'alonda gy'agenda okwesimba omu yalonda gye babazaala ensibuko yaabwe omulala n'alonda e Bukojja omulala n'alonda wano Jinja East. Aba Jinja East nabaga ife titukwidi twidi babao era tujja kuwa nabeta lwa kulamusa. Nolwekyo ono mwana si ye yafuna akalulu bawanga nabeta olw'omu Muzeyi nabeta olw'omukwano gwe balina katuwomu ki omukwano gw'obwa sseruganda ne bawa omwana akalulu nga te Muzeyi si agenda mu paalamenti ne bawadde Muzeyi aiwaza mu mwana. Rasulullah oganti illa almawaddata fil qurba. Maulana Abdulrazzaqi nagamba nti omukwano gw'obwa sseruganda munsaasire munjagale olwagalo olw'obwa sseruganda. Kiki kye tusaana okukola okusaasira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'okumwagala olwagalo lwa sseruganda singa tugendere ku tafsiri eno kukwata majambi akutta baana be era bwabanga yali alera mujtama Islam bwati bwe yagirera naye illa almawaddata fil quruba mutumi yali atuga munjagalire abantu bange abantu b'ennyumba yange. Lwaki? Lwakubanga bwe naava mu nsi be bajja okusigala nga bakutta omumuli
ogokusomesa obusiraamu obutuufu aliyu maa alquran walquran maa ali awala nagamba nti nno ahlulbeiti inni tariku fikum athaqalain kitaba allah wa itrati ahlalbeiti lan yaftarika mbalekedde quran n'abantu b'ennyumba yange tebagenda kwawukana ate quran la raiba fihi lamutumi nokyo okutugamba nti illa almawaddata fi lquruba yali atulagira taa nga bwe tubadde tutya mutume muhammad bwe tuba twagala abantu bano nga n'ebiragiro bye batuwa tubiteeka munkola allah subhanahu wataala nti waman yaktarinu hasanata nazid lahu fiha husna omuntu buli lwakola ekirungi tumwongerako birungi okutta si kirungi abasiraamu ne bwe tuba nga tufunye obutakkaanya nga indiidi obutakkaanya tujja kuba nabwo tewabanga waleeta kiteeso mu ba ahlul bayti alayhim assalaamu tuttiŋŋane wadde okuyombagana munoonyanga amakubo agasobola okutuula wansi ne tuteesa ku ekyo kiba kizeewo ne tukigonjola naye nga tusigadde nemikwano kubanga ba ahlul bayti bebatyo bebatutendeka ne mutume bwatyo bwe yatendeka mujtama islami sikuttiŋŋana lwaki nkireesa ekyo olwa hadithi zino ebbiri jokimalirize uliza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba unsuru akhaka dhaliman au madhuluma taasa muganda wo nga bamulyazaamanyiza oba nga yalyazaamanyiza abaaliwo bamubuuza nti naffe tulyazaamanye tumuwagire mu bulyazaamaanyi yaga nti mmwe temulyazaamanye bal nsuhuhu taasa muganda wo nga bamulyazaamanyiza oba nga alyazaamanyiza bwaba bamulyazaamanyiza yimirira naye mu kusaba haki ye yimirira naye okusaba haki ye muddizibwe bw'abanga ye mulyazaamaanyi muganda wo musiraamu muzze wabbali omugeyi gwe gundi ekitiibwa ky'obusiraamu okikola ki okyonoona ne tokuba abamumwe mutandise n'okubeera nga n'ennimi temuzifuga ne mwogera ebintu ebitaliimu don't talk loose no sit him down talk to him mulabe ng'ekintu ekyo akikola ki akireka ojja kuba omuyambi naye bwe mutakyogerako ate mungu ayinza okuleeta ebibonerezo mwena nebibabona eyo hadithi esooka okulaba ngeriki gye twapproachingamu problems awalala mutume yatugamba nti allahu auna alabdi madama alabdu biauni akhi mungu ayamba omuddu omuddu oyo ebbanga lyamala ng'ayamba munne mubirungi naye era kurani erifikiriya fataawanu ala albirri wattaqwa fataawanu almatha ala albirri wattaqwa tuyambaganenga nnyo mukukola ebirungi wattaqwa n'okutya allahu subhanahu wataala now allah subhanahu wataala okulagira rasul sallallahu alaihi wasallam okutulekera baimaamu ekkumi n'ababiri nga bwe kiri mukitabo yanabiul mawadda nga bwe kiri mu kitabo yanabiul mawadda ekya kanduzi omusajja bamwita kanduzi nga asoma amadhebu aga imaamu abu hanifa mwe muli list nti ono bwalivaako onaddeko mwe muli ne imaamu ono ow'omusanvu nti imaamu ow'omusanvu agenda kubeera musa al kadhim mutabani wa Jaafar as-Sadiq. Jaafar as-Sadiq mutabani wa Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir mutabani wa Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin. Husayn mutabani wa ani? Mutabani wa Ali ibn Abi Talib. Mutabani wa ani oluddola lebukojja wa Fatimata az-Zahra binta Rasulillah. Muzukulu wa ani? Wa Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma sallallahu. Kanduzi watu wawandika
Ntirensi tegenda kuva kujya kunga ba imam bwe batebali paka gona. Ekitabo kyo ku biche kitabo kya mwekya bulijjo kimusoma abasufi. Ekya Maulid Barzanji. Genda ku page ebiri mwana olabe. Amanya kuwe gali ba aima era mu kitabo kya Barzanji Maulid Barzanji baba ganti safina tunajata wa salama. Lwaki najata wa salama buli abera n'abantu abo tatta okujja konga akoseza amateeka. Temune nengana kasoberango simbe mchisinde chaba baimatu ahlul baita alayhi musalatu wa salam. Nolecho imamu ono mama we ye Hamida al-Barbariya. Imamu Jafar Sadiq alayhi salatu wa salam yawaso mchalo mudu gavono wanuanwe wafe wanuanu Musudan wakati wa Misiri. Ni Sudan mchala muddu gavu. Yali muddu. Neba imamba fechinto chuteba chutunula mwecho muddu. Nomu ntokuwe langa. Abamulaba abamulaba nguo wa wansi. Boba singa kutunulia takwa. Namwe mba kutira. Mba kutira. Oroku agalo kuzimba mchitama ili Saleh. Temutunuli langa. Chintu chitali takwa. Ne akhlak. Nga muwa sabachala. Kwanga abachala batuba wasanga. Baina takwa ne akhlak. Baya mbaba na bafe, nituwele ni mujitama islami asaliha. Nebuli ya muna gobezi angebita liyevyo, mujia kula wabuziu. Imamu Jafar Sadiq, chine chokuwe nanti yalimudu gavu, siya chitunulida, yatuna takwa wa akhlaq. Na mwasa, imamu wa Imam Musa al-Kadhim. Imam Musa al-Kadhim ya wanga lila kumulembe, ugwaba amawi, era mu kiseera ekyo Haruna Rashid ye yali omukulembeze. Amannya gano tugogera kubanga abamu bagenda ne bawaana. Tuba tuli eri mizikiti gyaffe egimu. Bwena okulaba temwogera ku gundi yalwana nnyo entalo z'Obusiraamu. Era n'agenda ne bakumenyera. Yeja Portugal n'atwalayo Obusiraamu, n'agenda Spain n'atwalayo Obusiraamu, n'agenda Egu n'atwalayo Obusiraamu. Bakumenyera ensi ne bakutiisatiisa. Ne okuvaluya twala yo busilamu up to now ateteri musilamu lwaki teri musilamu lwansonga nti eniye yatwaza yo busilamu nembera je batwaza yo busilamu yali ya musayi atenga mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalika ko busilamu bwakutabala na misayi yaliko busilamu bwokogerezeganya nga muuliziganya obwempisa ngo gwe mugoberezi wa Muhammad oyino kweyisa obulungi ono atali mugoberezi wa Muhammad n'abako kyakwegombako nayingira obusiraamu olw'empisa z'ogwo musiraamu obusiraamu mutume bwe yaleka kyovola ba Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam bwe yagenda kufa n'okutuusa olwaleero abasiraamu ekufa gye bali limadha kwanga bwe yagenda methodology gye yakozesa ye ya mukulu we المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم كتوال ابو سلام باخلاق واسلوب خاص ازوكو جيزيغاني نابانتو وكو وانديكي لما بلوى دبلوماسي اوبا امبيسي النونج نكتي كوفا ابو سلام جيبال نزولا بن جاولو ونيا جينا ناشتالا باشا بانتو ايس ابو سلام تو انشاتو بلومبي مسلام كابا نبسلام كانغا باتيا بيتالا تريف Oni yagenda nokusomesa nempise nuni nakati yaraga usambu kyaliye. Therefore olwokubera nti Haruna Rashid yali akola ebintu ebikyamu Imam Musa al-Kadhim yali tasobola ngaiye abajjo kusa Qur'an nempise za Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yali tasobola kugumikiriza okujja ko kuyimirira mu maso ga Amir المؤمنين هارون الرشيد amugambeko Haruna Rashid byagenda kula omvubuka mfukide kizibu kyava musindikiriza na mtwala mukafoke baita Muhammad wa alayhi salawat Allahumma salli ala Muhammad akafubaka ita Asudi ibn Shahik akafako mwalimu mukulembeze namusindikira namtwale
Omukulembeze oyo yatulugunya imam nga tamuganya na kwogereri bantu namuteeka mu kkomera lwa kugamba nti Rasulullah yagamba bwati. Ekyo kye mukola si kituufu. Allah agamba bwati. Halas. Kiki kye bamukola? Baddira mukyala we masikini ne bamulimbalimba n'ebyensi ne bamuwa obutwa agenda tebba mu kkomera gye bali bamusibidde. Ebyafaayo bigamba nti obutwa bwe bateeka ku grapes egundi enzabibu nga oluzabibu olumu bwe lukutuka ku sowaani ne lugwa wansi obusubi obuli awo we lugudde bukala nga bwe butwa bwe bagambye bwe batadde mu nzabibu omuntu abulye. Kyokka ali mu kkomera endya si nnungi ate nga bamutaddemu bejjeko balowooze nti nno yalina abagoberezi be abagoberezi bajja kutuuka ekisaba babanje omuntu waffe ali luddawa bage nti oba yalwadde oba yakoze bw'ati okutuusa lwe baatandika n'okugamba nga nti Allah lahu junuduhu fi lasali Mungu yalina amajege mu asali kubanga mutume yali mwagazi nnyo wa asali ne ba ahlul bayti baganyo asal kakati obutwa baasinga buteeka mu asal lahu junudu fi lasal Allah alina amajege bwe balaba omuntu atakkizaganye na amir nga asali yamutta kumbe bo be batega obutwa muki mu asal. Olwaleero singa mu mujtama islami tulaba ebikolwa ebyo nga bikomyewo ng'abasiraamu tutingana kiva ku ki? Kiva ku nsonga bbiri enkulu. Esooka, kalikulamu yaffe ey'obusiraamu etambulira ku ki? Kuba Ahlul Bayti mutume be yatulekera oba etambulira ku bawandiisi b'ebyafaayo abo abaali bakyawa amaka ga Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwanga olwaleero bwe tusoma ebitabo by'abawandiisi b'ebyafaayo nga Bukhari ye n'ekigambo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alihi mu kitabo kye yakijjamu era yeyo gwe tusanga nga bw'aba ayogera ku Imamu Ali mu kitabo kye aganti ani sheikh kasitoolya nga hadithi agiwandisa ani sheikh oyo sheikh aba ategeeza Ali ibn Abi Talib ne lwaki amuyita sheikh lwaki oluusi aganti ani fulan ibun fulan qala fulan nga bijjibwa ku gundi mutabani wa gundi yagamba gundi ani gundi kati obukyayi obwo bwateekebwawo butuuse n'olwaleero nga n'olwaleero tubusomesa abaana baffe nga bano nga basobola okumugamba nti togenda mu muzikiti ogwo omuzikiti ogwo tempo kubanga basomesezaamu ebintu by'ennyumba ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nze tonayita wiiki bbiri eno testimony nzina amaaso gange nagirabye omusajja nga ayimiridde wali ku petrol station n'ayita munne nga jja okusaala wano namuga togenda mu muzikiti ogwo si muzikiti mutuufu n'olinaagaana waliwo omu ku bantu baffe yasiramuse n'ekitabo yamugaye tuddamu okugenda mu muzikiti ogwo baagunaa nti simu gw'abasiraamu ne lwaki lwakubeera nti mmwe musomesa afkar ahlul bayti alayhimu ssalaam. Mbasaba nga mmaliriza ebigambo byange nga tujjukira okufa kwa Imam Musa al-Kadhim eyattibwa n'obutwa nga butegekeddwa abasiraamu ababaayitanga nabbi sahabi mmwe abagoberezi ba Ahlul Bayt mufubenga nnyo ensonga ng'eguddewo okugitunulya n'obwegendereza ne mutatabanguka wabula mmwe mubeere ba architecta b'emirembe ba architecta ba ambasada b'emirembe nga buli awali okugootana kw'obusiraamu mmwe mujja kuteekawo mirembe kubanga Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam byonna bye tulabya zaakola yayagalanga mirembe era ky'ova olaba bwe baatulondera Imamu Ali ibn Abi Talib salamullahi alayhi okubeera imamu waffe yagala radhitu lakumul islama diina lwaki lianna al islam salaam
edini y'obusiraamu mirembe era kyebava batulagira ne bwe tusinkana tugamba tutya assalaamu alaikum emirembe gya Allah gibeere gy'oli wa rahmatullahi n'okusaasira kwe tekijja kusoboka kubeera mirembe n'okusaasira ng'ate tugyeyo majambiya kutiŋŋana oba okugyeyo obutwa okwewa obutwa wasalla allahu ala muhammadin وآله الأطهار اللهم صل على محمد وآل محمد الزيارة